Full figure ayina byayogera maaso awo ku Jajja Iculi ngenda kuba mu kutuusa kati ye Badblack mukwano olw'omukwano gw'abadde ayina eri Jajja Iculi asazeewo amuyimbira oluyimba naye ngenda kuba ndu bateerako mu maaso awo oluyimba lwamuyimbidde ate era ngenda kuteerako munaye n'abantu abasanyuse nga Jajja Iculi akoze eki afudde naye nga mugamba mutya mwasiibye mutya mwasuze mutya kansubire muli bulungi bambi mbasa video eno mugimpereka like era n'esaba mukwano gwe wenna atanaba kusubscribinga wano ku Suya News Extra nti mukwano subscribinga era onyige mu notification bell oleme kusubwanga buli kimu kyonna kyemba nteekayo butereevu kankutuuseeko video zino munaye Badblack agamba Jajja Iculi we sitakoera kintu buno obudde bejjala mba nkuliddemu olukwe kuba obadde mukwano gwange ombeereddewo nnyo nnyo nga nammwe mugenda okuba nga mubyewulirirako muki mu luyimba ate ye Full figure atugambye bannange niye ebyobufuzi yakoze eki yabivuddemu era n'atugamba nti ye naye talina lukusa ku kufaako naye ye tagenda kufa masasi kuba munaye mbwa mukuuma mulamu nga mugenda okuba nga mubyewulirirako mu maaso awo mu kavidiyo nkuteereko n'abantu abasanyuse munaye okufa bannaye nga simanyi nakumanya naye nga ngenda kuba nabo ngamba abateerako abasanyuse munaye tumuwonye biki munaafudde ng'ogamba tumuwonye abantu ennaku zino obusungu nga bungi abantu ennaku zino bannange kiki ekibalimu bannaye saagala kwogera nnyo kambi batuuseeko ate tusobole okuba nga tweyongerayo mu maaso n'amawulire gaffe. Nyoko Isima afuddemu buli omujja ali mukaba muli mukungubaga kasiya bulolo tasobola kulaba abafa tasobola kulaba kwa masasi bwe twafiirwa danizi bapesa nga yasobola najja nayasama nga banno bali mukufiirwa muntu waabwe kusayina muse n'abaddeko n'omukono mu kumutta nyoko kanawo ko uli esasi we liruma kugawulireko we galuma aho ni bati Isima afunde tunakabuga ntamwebugana amasiga kati kamabuze bwe banatta bobo eno omugenda kola mutya nza mugenda kukuta wansi olevo fe twafiirwa ddala amaziga gatugwamu gasiya byebyo nga namwe mubyewuliddeko mu kavidiyo maaso awo ngenda kwongera vidiyo endala ez'abantu abasanyuse olw'okufa kwa Jajja Iculi naye ate kasuke ngo twalekeewo ono mwana muwala Mathake munnange olunaku lw'ojo yavudeyo n'akawangamula n'agenda wali ku Facebook page ye n'alyoka apuloko omugambo omuyitirivu ennyo gw'ekyalo nga yogera ku Jajja Iculi era munaye n'atutegeeza n'atugamba nti ye tali mu bantu balina kungubagira Jajja Iculi kuba Jajja Iculi abadde muntu mubi nnyo nga Jajja Iculi ye muntu addaawo n'akuvuma nga tolina kyomukoze n'akususa n'akusesebula ye agambye yoba obudde obukungubaga tabuyina ate atajja bufuna obukungubagira Jajja Iculi bannanga banti ennaku zino obuntu obusungu nga bungi nnyo kale oba tomwagala kusirikira ku mutima okibuulira ekintu ekyo naye banno bali mukungubaga nga gw'ovaayo opoloka omugambo gubwaguuba ogutokomoka mu ngeri eyo naye munnange mukumaliriza ate n'amwagaliza ekiwumulo eky'emirembe ate bibiri ku sayidi ezeyo obutereevu katuwerekereka vidiyo akalala naye nga ono ye amasanyu gabula mutabuzi ate malenkuwe Full figure naye nga alina byayogera ku Jajja Iculi tamwogeddeko bubi abadde amwogerako bintu birungi malenkuwe Badblack oluyimba lwayimbidde Jajja Iculi bambi byo byalinaku bitiisa naye nga tulina kugoma bugomi bannaye kuguma kyenyiza bagamba kyokka bamikwano Jajja Iculi genda bamukubye kalinda mwenyina yena bamuyiye bamukubye kalinda yena bamuyiye kino ekintu kikuyigirize kikutegeereze nti nno toddamu kwogereranga muntu afudde bubi ng'omuntu ng'afudde toddamu mwogereranga bubi ssebo oba nnyabo gwe kadaama sekadaama ne nakadaama mwe muyina emijeejo egy'ebisirusiru emize ez'ekisirusiru kati wuli bamukubye naye ne bamuyiwa kalinda minyira kiba kirungi nnyo okwewaana kiba kirungi nnyo okwogerera omufu ng'afudde n'omwogerera amafuukuule gw'oba Katonda lwaki okomerera omufu kati wuuyo bagenda mmuteekayo ng'ate oli gwe yakomerera tebannaba kumuziika kitegeeza Iculi yagenda okusooka okugenda mu ttaka then oli yaddeko kati Iculi kino ekintu kiyigiriza abantu abasiru abatategeera temuddanga mukwogerera abantu bafu mafuukuule
njija nenjogera bwino ku mmeeza ne mugamba ndi mu byakubalata nenjija ne mbabuulira ne mugamba ndi mu kusiriwala. I'm going to sing a tube light for Isima Olexer, and I've been motivated by Sheila Gashumba and some words coming from my own man, my own sweetheart Slim Daddy. So to Sizako Kubanti, I describe Jajja Iculi into a music, because no musician is going to do a tube rate. To all musician again, I'm ayimbide kayimba kano, but let me start. La la la. Oh my brother Isima, we're gonna miss you like you know everything. You're so good to me and the others. You've been fun. You've been giving us smile. Isima, rest in peace. Jonah, come and help me beat. Jonah, rest in peace. We will always be on our mind. I know on our mind is my you have like. Olengerere mba yatera obinga naye webebinze bajiwa bibonge lwe bajiyambye ne bajiwa omunufu wetalya byenda bajiwa omutwe yafunfuna mwabayiga nete basobola kubawa mnyama oluyimba lwa malagala embwa yetera okuyiga newe kwate nyama tebajiwa nyama bajiwa byenda olusi bajiwa mutwe olumune bajigoba yeyo government je muwereza yeyo banna Uganda je bawo omusolo teri bakombya kunyama eba wabyenda olusi ne bagobera muli yeyo government ng'obulamu bwange bwonna sirigikiririzamu ndisigala ngivumirira paka kusawa esembayo mujiwulidde mujira bandoza mutandise okujjayo buli obugambo mujja jiwulira kali kagambo kamune kasirika gundi struggle ya tulema Museveni ya tulemye mwe mumusobodde mumuwanise ne muwozi tomulinze olimba nawe agamasasi gamwe obadde ogagadinga Isima access notagadinga masasango no sobola okulinda muwozi naye ndokamba buulire government ya Museveni mulinza okulowoza bye mukola mukanga bantu boogera ese kyayasama kuba tulina obulumi oyo apukamingi gwe musse mutulaze ku musaayi ogwabaagalwa bakuba Yasini Kawuma amasasi naye ng'ali mu mmotoka ye bali bakuwa drone funa mwe bakubira amasasi nga bagikutte namba tolina na busobozi bwegulira mmotoka oyasama nti onaagikweka namba bakuwadde mmotoka nodda ku bannayuganda miliyoni ne miliyoni noleka ogibuulira amazima bakubye liwulire nga wulidde gakunyonyogere wakafa olumbe gendo yasamire eyo mu gende eyo ne bodyguard omulekane simanyi oba omwana yafudde alina ne data yandikulabyeko zuukuka n'Iculi kati ani gogendo zuukusa wakafa olumbe fete tuli bantu tuli bakoowu kuba eyo gavumenti twagimanya dda kati boolese mbu tebazuukuke nga wobadde okeera ku 12 enseku